baganda bange ne banyinaze fil aqida owekitiibwa Allah subhanahu wataala atulagira okufaayo okumanya byayagala era byasiima n'oluvannyuma ne tufaayo ne tugezaako okubeera nga tubikola n'ekigendererwa ekyokululunkanira obulungi n'okusiimibwa Allah n'empeera okuva gyali tabaraka wa taala. Era Allah atuvunaana okufaayo okumanya ebyo byatayagala byatasiima era byaziyiza n'oluvannyuma okwefubako n'essekwefubako yenna okubeera nga tubireka n'ekigendererwa ekyokwekeka obusungu bwe n'ebibonerezo ebiva gyali nga biraga eri abo ababa bamujemedde. Ekyo nno n'omubaka sallallahu alaihi wasallama kyatukubiriza nakyo n'olw'ensonga eyo kya bbeeyi okubeera nga olubeerera tukyejjukanya nti abange tutye Allah subhanahu wataala. Tugezaako okutambula n'ekigambo okutya ekikyatulemeredde mu lulimi Oluganda tukyawule tutya, twawule tutya alkhawfu ku takwa, naye okutya kwetwogerako tetwogera ku takwa, twogera ku khaufu tetwogera ku attakwa. Wadde nga khaufu okutya kuvaamu attakwa, alkhaufu kuvaamu attakwa, naye olulimi Oluganda olw'okuba lufundafunda byonna byonna oyinza okugamba nti byonna bisemberagana mu ngeri y'emu, naye manya nti kyetwogerako twogera ku alkhaufu okutya. Twongera ekigambo ekyo tukyogeddeko enfunda ndowooza kati ziweze bbiri oba ssatu, naye tukyayagala okwongera okukirambika mu makulu genjagala olwaleero okukulembeza, then ate oluvannyuma tugende ku nsonga omuntu eziyinza okumuyambako okubeera ng'afuna ekiyitibwa alkhawfu okutya. Omuwalimu ono mu kitabo kye bayita Tazkiyatu An-Nufus ekya Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Ahmad Farid bwe yali ayogera ku kigambo alkhawfu mu nsonga eziyambako omuntu okubeera nga yuzakki nafsahu, atukuza omwoyo gwe okubeera nga guvaamu endwadde z'omutima, yaleeta ekigambo alkhawfu, yaleeta ibada ey'okutya. Naye bwe yali agitaputa yagamba nti alkhawfu okutya kwe twogerako sautullah, sautu Allah, okutya kwe twogerako ke kaswanyu ka Allah. Ye bwatyo bwakabunula nti sautullah kaswanyu kani, kaswanyu kabeera ke kagga katono ilahya kebaita kaswanyu kagga katono kebaita kaswanyu kamisa okategedde sautullah ye kibooko ya Allah
yasuku bihi ibadahu jagobesa nayo abaddube kaggo guyita omuggo omuggo gwa Allah omuggo gwa Allah ogwo agugobesa nagwo abaddube Musa yalinga n'omuggo Nabiyullahi Musa naye olunaku Allah lwamuwa obubaka ku Jabal Tur yamubuuza namugati wama tilka biyaminika ya Musa okutte kyekyo mukono gwo ogwa ddyo yamugamba nti qala hiya asai yagamba nti kano kaggo kange asai asa kano kaggo kange akagga ako yalaga emigaso gyakalinamu yagamba nti atawakkau alaihi nkesigama abantu abakwata enkoni naddala abeena abalunzi b'ente enkoni nagwo muggo naye gubeerako embeera yaagwo naye yamugamba nti atawakkau alaihi omuggo gwange guno emigaso mugimu ku migaso gye ngukozesa ngwesigama atawakkau alaihi yagati wa ahushu biha ala ghanami ngugobesa ngugobesa n'embuzi zange ahushu biha ala ghanami ngugobesa embuzi zange kakati agugobesa embuzi ze noona agamba nti alkhawfu muggo gwa Allah yasuuku bihi ibadahu gwagobesa nagwo abaddu be ng'abagoba balagawa ila lilmi abagobesa omuggo gw'okutya guno n'agubagobesa bagende banoonye okumanya era bafune okumanya kumanya ki okumanya ebyo Allah subhanahu wataala byayagala n'okumanya ebyo Allah subhanahu wataala byatayagala ila lilmi alkhawfu kibooko ya Allah gyagobesa nayo abaddu ng'abagoba aboolekeza eri okunoonya okumanya agisiraagi okumanya okw'engeri ki okumanya amateeka ge Allah tabaraka wa taala amateeka agalimu ki agalimu okumanya biki ye Allah byayagala abaddu bano babikole era byasiima era eri okumanya okulimu okumanya biki Allah byatayagala era byabaziyizaako okubeera nti babikola sautullahi yasuuku bihi ibadahu ila lilmi kimu walamali bwe bamala okumanya ate era ayongera n'abagoba basobole okukola nga bakolera kumanya okwo kwe bakoze batya kwe bayize bwe bamala obifuna ebyo bibiri huna Allah abagobye n'omuggo gwe ogw'entiisa n'abatuusa ku kumanya bwe bamaze okumanya n'okukola ne bakolerera kumanya okwo kigendererwa ki liyanaalu bihima basobole okufuna mu ngeri ezo ebbiri ey'okumanya n'okukola alqurbu min Allah ebyo bibatuuse okubeera nti basembedde kumpi n'eyabatonda Allah subhanahu wataala wahuwa ibara mu njogera endala tuba tutegeeza taallumu lqalbi kwe mutima okufuna okutya alamu omutima gw'okubeera nga gufunye obulumi taallumu alqalbi kwe kufuna obulumi mu mutima wahtiraquhu n'owuliranga n'omutima gwo guliŋŋangwa ogwokyebwa negufuna okuseebengerera
Na yenga pain yayo mutimo ojifunye ruachi bisababi ngensonga kwe fudo kubera ngo ofunye pain mutima jo uliranga no mutima gwo gusana wo gusebengerera mpola olwensonga bisababi tawakkui makruhin olwo kubera nti ofunye okusubira okutuukibwako embeera gyotamwa fil istiqbali mu maaso gyolaga oba binategerekeka mu njogera endala kati akwakafuna interpretation bbiri. Interpretation yesooka omwalimu agamba Dr. Ahmad Farid agamba ti khawfu gye tukutegeeza kaggoka Allah. Allah kagobesa nako ebitonde bye abaddu be abantu n'amajinni ng'aboolekeza ery'okufuna okumanya okumanya ki Allah by'ayagala ne by'asiima n'okumanya biki Allah by'atayagala era by'atamwa era by'aziyiza. Bw'omala okufuna okumanya okwo n'okukolerako bimaana tokoma kumanya bumanya wabula ate n'obeera practical ng'okoledde ku knowledge eyo gy'okoze otya gy'oyize. Ebyo ebibiri bw'ogatta wakati w'okumanya n'okukola bisobole okutuusa okusembeza okumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Interpretation eyo gitegedde kati akaakaggo kalina okay. Ate bw'akiinterpretinze mu ngeri endala agambye nti taallumu lqalb ye muntu okufuna obulumi mu mutima gwe n'awulira nga omutima gwe n'okuseebengerera kukola gutya guseebengerera out of pain guseebengerera wakati mu bulumi naam. Naye lwaki obulumi buno buva ku ki? Buva bisababi tawakkui makruhin fil istiqbali. Afunye embeera gy'alimu obweraliikirivu alaba nti mu maaso waliwo embeera egenda omumutuukako naye ng'embeera eyo agitamwa. Kati olw'okusuubirwa embeera gy'atamwa mu maaso gy'alaga yevuddeko obulumi buno bwafunye mu mutima bwawulira ng'asaanawo asebengerera oyo ofunyeko ku peyini eyo mu mutima gwo olw'okusuubira embeera etali nnungi mu maaso gy'olaga eyo gye bayita al khawfu. Khawfu eno eva ku ki era omwalimu agamba nti wal khawfu okutya kwe twogerako huwa alladhi yakuffu aljawarih an almaasi huwa alladhi yakuffu aljawarih an almaasi okutya okwo kwe kusibukako okukoma ku biyungo bino by'olina jukira kutudde mu mutima siye peyini gy'agambye gyeri naye agambye nti results eziva ku khawfu kuleetera okukoma ku biyungo bino by'olina naam nebyekobako ku byonoono ogenda okulaba ng'omukono tegusobola kubba olw'okuba atya sengabba mu maaso atya nti wayinza okufuna embeera gy'atajja kusobola gy'atamwa imma obubbi buno buyinza omutuusa ku kubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala amulaga abantu ne bamutuusaako obulabe oba obubbi buno mu maaso buyinza omutuusa ku mbeera Allah subhanahu wa ta'ala amunyiigidde mu maaso n'amuleetera ekibonerezo ekijja mu bubbi bwe ate mu maaso eri ewala obubbi buno buyinza omumutuusaako okubeera nti Allah ayinza omumuteeka mu muliro n'obulumi bwagwo naye ng'agubutaddemu lwa bubbi
obubbi buno buyinza okumutuusa ku nsi okumutema kw'omukono senga wabaddewo okulamula okw'obusiraamu kati tawaqqu'i al-makruhi fi al-mustaqbal kimuleetedde okutya mu mutima n'osanga nga yeekomyeko ku kubba omubaka sallallahu alaihi wasallama bw'agamba nti innahuma la yu'adzabaani abantu abali mu kabbuli zino ebbiri babonerezebwa naye ekibabonerezesa omu kubo yali teyeekuuma ku musulo ate owookubiri yalinga atambuza ebigambo wakati w'abantu ne bibatabula omuntu ono buli lwabeera n'ekyo okutya ebibonerezo ebyo mu maaso gy'alaga kimuleetera okukuuma olulimi lwe khawufu eyo ey'okutya ebibonerezo ebyo emuleetera mu mutima okubeera nti akuuma olulimi lwe ategedde gye biraga gye biggwera mu maaso waliyo ekitamwa n'akireka olulimi lwe ogenda okumusanga nga muyitirivu wa kulukuuma kugeya ku lugambo ogenda okumulaba nga yeegendereza omukojobo olw'okuba ilimu gye yafunye emuviirako okukola agati omuntu talagajjalira tagayalirira musulo ilimu emusembeza eryokukola ate bwakoze nekimusembeza ku Allah ilimu emuviiriddeko okukola ebyo olw'okutya senga abigayalirira mu maaso ayinza okufuna okunyigibwa kwa kabbuli n'ebibonerezo bya kabbuli nekimuviirako okwekuuma ku mukojobo olw'okutya ebiyinza omutuukako mu maaso ng'afudde mu kabbuli ye obigasse byombi kwegamba difinishoni zombi zikwatagana fahimtu ok okutya kuno kuvaawa walkhawfu min allah okutya allah subhanahu wataala taratan ebiseera ebimu yakunu limaarifati llah ebiseera ebimu okutya allah kusibuka ku levo ya muntu gyamanyimu allah kyobolaba waladhina amanu abantu abasinga okutya allah subhanahu wataala ate beba abasinga okumumanya abantu abatamanyi allah tebabiriiko tebefiirako tebefiirayo unzur ila alfariq tunuulira wakati w'abantu abasiraamu n'abatali basiraamu olabanga abasiraamu balinamukka akantu ako olw'okuba balinako okumanya ku allah okusinga ku batali baki basiraamu ate bba abatali basiraamu olabanga they are living a free life buli kyona kyayagala kyakola atya kyakola olw'ensonga ti allah tamukola atya tamumanyi kati n'abasiraamu levo gy'obeerako mu kumanya allah ye levo y'okumutya omuntu gy'akoma okumanya allah ebimukwatako ye levo kwabeera mu kumwegendereza n'okumutya allahumma okugjako mirembe gyaffe nasalu llaha alafu walafiya ekirimu embeera endala n'osanga nga ate amamanyi allah ng'ate omusanga nga ataali wansi nnyo mukutyani ebintu ebyesulika naye omubaka yega nti ana alamukum billah nze mbasinga okumanya allah era nze mbasinga okumwegendereza n'okumutya fahimtu kati mu basiraamu levo omuntu kwabeera kibulamu ti abantu abatalina kumanya agamba ti ffe ebyo tetubimanyi sibimanyi levo gy'obeerako mu kumanya allah editamininga n'engeri gy'omutyamu wamaarifatu sifaatihi n'okumanya ebitendo bya allah wa annahu law ahlaka alalamin lam yubaali allahu akbar wa annahu law ahlaka alalamin lam yubaali bw'obanga omanyi allah nti yeeyogerako era omubaka amwogerako ti allah bw'abanga akwatibwa obusungu oba mu mbeera eya bulijjo n'asalawo n'agamba nti ebitonde byonna ebiri mu nsi kambizikirize lam yubaali
tayafira yo abanga tayina chakoze lam yubali nenda sikiriza bantu bonna lam yubali ekyo kikuleetera okwerowoozaako n'agati bwabanga bwabazikiriza abantu bonna tafaayo ate olwo bwabazikiriza nzomu ate owo nzomu nina weiti kimaaso ge kiri kikuwa okumanya nti zekanneegendereze Allah yazikiriza omulembe mulamba ogwa Nuhu n'asigazaabo baalubatu mu lyato nga tafuddeeyo hal tuhissu bwamala obazikiriza abuuza nti muyirayo gwe muwulizaayo au tasmaa lahum rikza oba muwulira yenswagiro nga wallahi teriyo naye ng'azikiriza kyalo kiramba walamu yubaali naye tafuddeeyo oba abatutte bonna bakoze batya bagende lamu yubaali unzur la hawla wala quwata illa billah tunuulira bameka baazikiriza mu covid kam ahad mu myaka ebiri kam ahad rabbuna atutte bameka ensi ez'abazungu zibadde ziripootinga nti olwaleero 12 zetuziise naye lamu yubaali Allah subhanahu wa ta'ala teyefiirayo kati ekyo kikuwa okwerowooza kunogamba nti woo olwo ate olw'okutwala nzoomu oba okubonereza nzoomu ekyo kikuwa okubeera omwegendereza hasbunallahu wa ni'mal wakeel ate n'omanya nti bw'aba asazeewo ekyo lam yamnauhu mani teri asobola mukwata ku mukono namugamba nti ndeka naawe va ku bantu ova ku bitonde byo taliyo bw'aba ayagadde okukosa Umar lam yamnauhu mani teri asobola mugaana era ani yali amuganye mwebyo byatuusa ku bantu asalawo n'aleeta earthquake n'anyenya ekizimbe ensi n'aziikirawo omwo ababadde mu guzimbe gwonna walam yamnauhu mani nga teri yayinza mukwata ku mukono wadde omugaana era teri yayinza kukyusa kiragiro kye wataratan ate oluusi yakunu likathirati aljinaya min alabd bimukarafatihi lidhunub ate oluusi okutya kuyinza okuva ku muddu nga kuva ku lwekwetunuulira ne wetunuulira noga ti o nga mpitiriza obwonoonefu n'ebyonoono byange bino mu maaso ninayo ki al insan abaddu omuddu asobola okukujjira n'agati naye seeka ddala Allah nange asobola okunsonyiwa omanyi lima yara min nafsihi walima yashuuru min nafsihi olwekyo kyawulira mu mutima gwe bwazizza akatambi emabega n'alaba ebyonoono byakoze nga ddala mu butuufu alaba Allah kiri baid okubeera ng'asobola okumuddiramu afaanagana nga ye ala tara ila alabd otulaba omuddu eyatuuka okujja eri omuwalimu namuga nti inni kataltu 99 nafsa n'akatta abantu 99 biri bityawo n'omuwalimu naye yagati bameka kuba amanyi omu yekka oba oli mukutaabu naye ate ono agamba 99 amugamba nti siraba woowonera hatha alkhaufu okutya okwo naye olw'okubanga yali misikini ng'okutta kyamu kya bulijjo omuntu bw'akola ekyonoono kifuuka kya bulijjo gy'ali yakomekereza naye olw'okubanga amukutuddewo n'okusuubira ku Allah we yakomekerezanga naye amugyeko ensingo n'aweza 10 kuba tamufunyeemu suubi tamufunyeemu suubi ala tara ila alabd alkhaufu okutya baganda bange olaba omuddu eyeraba mu mbeera olw'okumanya Allah we laga ti sinza kuwona wendaka wazibu n'akola ekiraamo wil naga ti bwenfa mukuŋŋaanyenga enkumu njoke bwe mumala okunjoka olufufugge mugende mulumaase ku nnyanja ng'alaba ekyo kyekiri yadde yaddeko
okusinga okusinkana Allah fil mustaqbal Allah na muteka mbionone mubibonerezo bye kati omuntu okutyo olusi kuva mukwetu nulire mbera na wajoyise wataratan yakunu bihima jamia ato oluusi omuntu agatta ensonga zino zonna ogenda okulaba nga mubutuufu towona au bihasabi maarifatihi biuyubi nafsihi oba okutakuyinza okuva kwemanyakwo ku nsobi izo wa maarifatihi bijalali llahi taala ate n'okumanya obusukkulumu bw'ekitiibwa Allah subhanahu wataala era n'okumanya wa annahu la yusalu amma yafal n'omanya nti bw'aba asazeewo okubaako nakyakukola tabuuzibwa era ayinza mmuvunaana wahum yusaluun takunu quwwata khawfihi ebyo byonna abantu babikuŋŋaanya bavaamu n'okutya okw'ekika ekya waggulu idha arafta bw'otunuulira abawalimu abamu nga Fudail bin Iyad bwe yali ayogera ku kigambo kye twogerako yagamba ti man khaafa Allah omuntu senga afuna mu mutima gw'okutya Allah dallahu lkhawfu ala kulli khayrin man khaafa Allah omuntu yenna bw'atya Allah mu mutima gwe dallahu lkhawfu ala kulli khayrin okutya kuno kumulagirira ne kumutuusa ku buli bulungi dallahu lkhawfu ala kulli khayr man khaafa Allah omuntu bw'atya Allah dallahu lkhawfu ala kulli khayrin nga tufundikira ebigambo ebyo tufundikire n'ekigambo kya Alhasan Albasri wahuwa min attabiin yagamba ti ina almuminin abaddu abakkiriza Allah subhanahu wataala qawmun kibiina ky'abantu zallat minhum wallah zallat minhum wallah subhanallah abasajja baina ibara nga boogera ebigambo byabwe nga mubutuufu za makulu aga nti ina almuminiina abaddu abakkiriza Allah mazima ddala qawmun kibiina ky'abantu zallat minhum wallah nga byabeetoowaliza byetoowaza na nkulayirira Allah abakkiriza ddala kibiina ky'abantu zallat minhum kubo nkulayirira Allah nga byakkakkana ne byetoowaza al asmaa amaaso gaabwe zallat minhum wallahi al asmaa amatu gaabwe gakkakkana amatu gaabwe gakkakkana kubyegamulira wal absar n'amaaso gaabwe ne gakkakkana wal jawarih n'ebibyungo byabwe ne bikkakkana hatta okumanya byakkakkana ne batuuka ku ddaala yahsabuhum aljahilu marda yahsabuhum aljahilu marda bw'obalaba ng'oli mu buyabuya nga tomanyi olowooza nti mulwadde gwe gy'obeera nga otaddeko omuziki n'otandika okukola kutya amatu go ne gawulira amaaso go ne galoba omubiri ne gutaharaka n'otandika okwenyeenya yahsabuhum aljahilu marda omukkiriza awali musiki olw'okuba amatu ge gakkakkana bw'omulaba nukati ono atenyeenya ngendo ng'ekuba oyinza okulowooza nti mulwadde yahsabuhum aljahilu omubuyabuya alowooza nti bano balwadde olowooza tetuli mubabuyabuya oliyeo tulagato gwe tewuliriza musiki obeerawo oti aina oliko eti kyamu oba ekyalo kyakulemeramu gwatagenda kulaba bantu bye balaba wabakigwe for us we go and enjoy fe tugenda ne tunyumirwa naye gwe mwaka ku mwaka
obamu obulamu kutambuza butya yahsabuhum aljahilu marwa abamu yabu yamalowooza ati balwadde wa innahum wallah naye nga obwenyiri bw'ensonga wa innahum wallahi al asiha naye nga ate ababalowoozebwa ati balwadde be balamu ddala abola bati be balinga nga abalwadde Hassan al-Basri alayira nagamba nti wa innahum wallahi al-asiha naye nga si balwadde balamu nno ddala Yahya njagala nnyo n'olaba ebintu bino n'otawulira biwulire galubindi weziri حتى يحسبهم الجاهل مرضى اكمانيا بككنا نبابيرانغا بباجا مفيوزي ممبانغا على ياب موسي اولو ككنا كوا الاسماء والابصار والجوارح ابيونغا بياب ماتوماسو ميكونو جاب ماغورو جاب ميبيري جاب جونا حتى يحسبهم الجاهل مرضى وانهم والله الاصحاء نينغا تبارا متكي ولكن نياكي سبوتشي واتي ويبا تواتي تبينينيا دخلهم من الخوف اوكتكوا بينجرا متما ما لم يدخل غيرهم دخلهم من الخوف bayingira mitima gyabwe okutya ma lam yadkhulu ghayrahum okutanayingira bali wamanaahum min ad-dunya ebyo ebibeeyagaza byemweyagaliramu byemubeera mu kiraabu okutya kuno ne kubaziyiza kubyo علمهم بالآخرة بينك يا جاولو علمهم بالآخرة الله يبغى كمانيا وبرجع مماسو كونكميرو أكمانيا كرماني آخرة جبارة كده جبارجع تبارة كلا ميرمب كوزينا عندونغو تبارة كلا ميرمب كويتا ميريري علمهم بالآخرة فقالوا نورسانغا غباغاماتي الحمد لله الذي اذهب عنا الخوف بابالي يفونا نغباتو سماسوغا الله نغا الله بسيمي نانكولا يابو جبالي نيا سبوكانغا كوتيا نابجت نابجيلا ووكوتيا باغينا كومتين رزا الله بمغاماتي الحمد لله الذي اذهب عنا الخوف اما والله ما احزنهم ما احزن الناس اما والله ما سويت لك ابانت مكسيره وبالي بيرانغا بانا كواليرا بيبارك كوسي ما احزنهم ما احزن الناس كما كنا كفنا كنا كوزيبوا كما كنا كنا كواليرا ولا تعاظم في قلوبهم شيء طلبوا به الجنه تبينا يونسونغ بفوكي رنني كجيكورا ابانغالي بمالانغا بجنون يا مجرى يا الله تاينا يوشو مغامات شنني اجي سراجي وروبو تاكو مارينا تبينا يونسونغا نننغا بابا جيكوزي nga bajinoonya mujjana tewaliyo nsonga ebafuukira nnene nti ekyo kinene la wallahi bilkhauf beeyolekeranga olutalo n'agenda nga agenze kufa olw'ensonga ti yatulubu ljanna tekyabanga kinene okubeera ati omusaayi gwe guyiika yunfiquun engeri gye batwaye emaali yaabwe emaali yaabwe teyagejjangako mu mitima gyabwe olw'obunene bw'ekyo kye baginoonyamu tewaliiwo kigejja mu mikono gyabwe
Allahumma ista'an. Na yowa ofe bijahalina orwa butamanya abafe ne kitono nyo nacho kinene mwebi abitugambi bwantu buwandi kosa kino wandi kunye komerere nungi nga kitono nyo nacho kifuka kinene tata'azam fi qulubina bi'adami al-khawf wa innahu man lam yata'azza bi'aza'i Allah taqatta'at nafsuhu 'ala ad-dunya hasarat omuntu ataina ebyo ensi kyasubwa mu byo omulaba nga asaanyeewo mulaba nga asaanawo olw'okusubwa omugaso gwonna mu migaso gy'ensi waman lam yara allahu alayhi ni'ma fi ghayri mat'amin aw mashrabi omuntu atalaba kyengera mu byengera bya Allah byabamu wadde okujjako okubirabira mu byokulya n'obyokunywa faqad qalla ilmuhu omanyanga nti okumanya kwono kutono wa hadara adhabuhu era omanyanga nti n'ebibonerezo byo bimusemberedde la yara ni'amullah talaba byengera bya Allah okujjako mu byakulya na byakunywa mu bumotoka na buyumba asbabun esonga aljalibatu lilkhawf esonga zinzo omuntu bwabanga azifunye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuwezi mukuzo oboja wotufune nafe tufune kukigambo ekyo ekyokutya nemitima gyaffe gifune kutya ne wallahi mitima gyaffe tegiri mukutya kyobola nange ebiyungo byaffe bikola buli kyonna mahma qara'na wa quri'a lana ebbanga lyonna lyetusomye nebbanga lyonna lyebatusomedde wailun likulli humazatin lumaza wailun likulli humazatin lumaza okubonaabona n'okukoba n'ebiwoobe mu maaso we mulaga byakkubibwa abageyesa emimwa n'amaaso wallahi bi'adami alkhawf olw'obutatya tukyagenda mu maaso n'okugeya la nakhaf tetulina kutya wala nara bidhalika ba'asa mu maaso waliyo ettaabu naye zino zesuula zetusoma zebatusomera naye subhanallah tugenda mu maaso bi'adami alkhawf olw'okuba tetulina kutya كيف نحصل وكيف تحصل وكيف يحصل عمر على الخوف في قلبه عمر واحد بكم يا ينزوك وزيسا أمامي عند أبو أبو مشارة بكم ينزوك يا أمك أبو أبو بفني نبي كفني سامنا وكاتيا كايتا كاتينغو رولي مروان مروي كامبارا محمد صلى الله عليه وسلم وابن محمد صالح المنجد مجتوى أعمال القلوب تيري تزكية النفوس تشوف دمويت يا أحمد بيالي يوغيرا قوسونغا جتوى يوغيرا كو كوبيجي يجكمي تينا مستو يغامب الأسباب الجالبة للخوف إنسونغا ناوفنا كوكوزو أبوريا ونوفنا كوتيا ممتما قوة يا جنب حفظه الله فنقول إن هناك أسباب بغانا بانجي وريين سونغا تجلب الخوف إزلي ترو موكو وقفنو كتيا وتعين على تحصيره نذكر منها كتنو كريين زمونزو إسوكا تذكر جلال الله
wa azamatihi. Omuntu ayinza okutya Allah yoyo afumiitiriza najjukira obunene n'obusukkulumu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ategeeza ki? Inna min a'zami al-asbabi, baganda bange, mu nsonga ezikira obunene, almu'inatu ala khawfi llahi subhanahu wa ta'ala, eziyamba ku muntu okutya Allah n'okumwekendereza, tadhakkuri jalalihi wa azamatihi, okufumiitiriza n'okujjukira obunene bwe n'obusukkulumu bwe. Wallahi alladhi la ilaha ghayruh, omuntu gy'akoma okubeera ow'enkizo mu kifuba kyo, ebiragiro bye n'amateeka ge gy'okoma okugabweyinga n'okugabalyuwinga n'okgegendereza. Man alima, omuntu amanya vali omuzadde we yerevo kwabeera mu kugondera ebiragiro by'omuzadde we. Atamanyi muzadde we, atamumanyiiko valyu, tayagala wadde omuwuliza, era akola bibye. Hakkan, ago mazima? Naye atamanyi omuzadde we tolina ky'omugamba ng'omuzadde alina ensonga oba nga alina kyayogedde. Bituufu ebyo? Ismaila yali amanyi omuzadde. Omuzadde yamugamba, yaleka ode ew'omukazi n'amugamba nti bw'akomawo omugambe nti wano wakyaddewo omusajja mukulu, naye bwe yabadde agamba yaŋŋambye nkugambe nti omwango waguwanga bubi gukyuse. Teyamusanzeewo, teyeyanjulidde mukazi, naye ode agirekedde muki? Omukyala bwe yakomawo Semayiri n'amugamba nti wano wakyaddewo omusajja mukulu, naye bw'abadde agenda agambye nti omwango guno waguwanga gubi gwetaaga okukyusa. Namugamba nti agambye atya? Musajja mukulu abadde afaanagana atya? N'agamba nti abadde bw'ati, aŋŋambye bw'ati. Agamba nti oyo abadde taata, naye abadde ategeeza abadde agamba toli mulungi, aŋŋambye nkukyuse, sibamu ebibyo. Abatamanyi valyu ya muzadde faba olwaleero eyo oda nejja ewuwo kati taata naye ataasuse waakoma yanjagalira kati sabo njagale baakola atya? Baayagala neddagano maka gange, ezo oda zange ndaziweere wuwe, nange nkuze. Levo kwobeera kukuwa omuzadde kiima yerevu yobuwulize ku ye gy'oli. Hakka, ekitiibwa ky'omukulembeze w'eggwanga kyabeerako eri abantu bwe bunkeke bwe babeerako ku ye, nga tozannya tozannya oyo tasaaga, tozannya tokola otya oyo tasaaga. Twala akaveera e Rwanda, gwegenda bw'okalakala nakaveera wa oyingire e Rwanda. Ekigambo kyabwe bagamba batya? Oyo takola atya? Oyo tasaaga. Naate walala mulinya ku mmeeza ewalala mulinya ku mmeeza. Wallahi a'lam, waliyo ensi zetumanyi nga tetuyinza kwemoolera kwogera byaffe ebyo birala. Abawalimu nga babeera mu kwekweka, la yarfauna ra'asan, olw'okumanya tiwaliwo embeera enzibu okuva ku mukulembeze. Olwaleero bagamba ekigambo kyemugamba abantu bagamba gati owaalasa tasaaga,
bweguli wahaula basharun abo bantu nga ffe naye subhanallah subhanallah ta'alaw bina olaba abantu butya bwe bamanyimu Allah bwe batwala amateeka ge Allah olaba butya omuntu bwatwala amateeka ga Allah tagabanyimu bvaliyo mbu Allah yagambye yagambye atyagambye yagambye wallahi albashar abantu abasilamu nebwola batu tufanagana mufanagana eno la naarifu lillahi qadra ofanana bwotyo olwensonga ati tomanyi Allah tomumanyi muvaliyo wa annahu subhanahu عزيز جبار هبياني ابي ماني تياسينغو كوبيرو وتيتيبوا متكبر قاهر غومانيت الله غوي مايت الله مكاسيغوي غوا تشيوركيراوا اوتماني يونتي الله يزو كوكا كامومبيرا يونا ناكوسينديكا awantu awakaluba wa anta taasi mukiseera woberera ng'omujemera obwongo buno bujja mu bwongo obwo n'omanya ti nonono bwe njemera kahirun mukasi ayinza okumpuushinga wesisobola kuva era bwe tubeerera nga tumujemera Allah tumanya ati la yaajizuhu shay'un fi samawati wal ard ubwongo bukijjamu titaremererwa kantu konna mu nsi wadde mugulu omusanvu wa annahu ma manaa samawati an tasquta ala al ard illa imsaku Allah laha ani amanyi akifumiitiriza wahuwa yaasi llah ng'alekayo okukola ekyo Allah kyeyamulagira obanga akola ekyo Allah kyeyamuziyiza ofumiitiriza nti oyo akutta eggulu waggulu awo n'atalikkiriza kukka mu bbanga awo asobola okunkwata oba olabanga oli mukalubo walau shaa eroma nyiti senga abaya gadde la ahlaka man fi samawati wal ard fi tarfati ayn kimanyi tuba abaya gadde nga asazeewo azikirize ebitonde byonna ebiri mu ggulu mu omusaavu n'ensi omusaavu mu lutere myali lwaliiso فإنه مزمة من تفكر في ذلك ومن تواكم يترس كويريو خاف الله لا محالة أفهم من غافن يوكت الله ومن تواكم يترس في قدرة الله وعظمة الله أفهم يترس كويريز ناماني نوم سوزبوا الله أفهم من غافن الله لأن التفكر يوقعه على صفات الله وروقه عنه كفمينت لذا قتوس زدرق بتين بيا الله وكبريائه نوب قرم ببوي نوكوه كزاكوه الله ومن شهد قلبه عظمة الله امتما قوامون توقوه قكاك سوبنا نبوا الله علم شأن تحذيره آمانيا okukomako kwa Allah wajjana kukomako okumanya haithu yaqul wagambira nti wayuhadhirukum Allahu nafsahu munegendereze
Ekitajja ku nkomerero ya aya mu surat Ali Imran aya ya 28 Allah yagamba ti yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Muntu gwa mwami oba omukyala jukira ngero manye ti waliyo olunaku lwogenda okusinkana bye wakola mu bulungi nga biri awo. Wama amilat min su nebyonoono byonna bye wakola mu nsi ebyonoono nabyo ojja kubisanga nga nabyo biri awo. Ogenda kwegomba lau anna bainaha wa bainahu amadan baida. Ogenda kwegomba nti senga okutuuka mu mbeera eyo wabaddewo kainterbonga kakyali kawanvu. Ne Allah yagamba nti wayuhadhirukum Allahu nafsahu mu mbeera eyo munneegenderese, mu mbeera eyo munneegendereze. Bwawulira ekigambo ekyo nga Allah agambye nti neegendereza, kanyama bunyama, kanyama avuga nti neegendereza kanyama, nowulira nga woli tewakyateredde. Omuntu akalakala bukazi kazi na mundu zino eza Uganda n'akalakala n'akabundu kati neegendereza gwe, nagirako bwati nosirika. Mugende kumpola kuyisaamu sasa oyo agirina. Ne wallahi rabbul izzati wal jalal natugati wayuhadhirukum Allahu nafsahu muddugo wegendereze negendereza negendereza. Abdul Jawad Allah agamba negendereza. Obijjamu amakulu ofunemu okutya mu kigambo kino Allah kyakugambye negendereza. Bwe yali alaga nti agwanidde okumwegendereza mu suratu Zumar aya yenkaga mu omusanvu Allah yagamba nti wama qadaru llaha haqa qadrihi, lwaki temundaba muka muntu? Munjemerera ddala nga temundabamu kantu konna. N'omanyira ddala nti Allah samiun muyitirifu wa kuwulira, basirun muyitirifu wa kulaba. Nogati mumaaso go gennyini, mumaaso ge wennyini wegenda okubbira naye ankakase. Ddala ng'okakasa nti Allah basirun kadisiraje ddala ng'okakasa nti Allah basirun, Allah akola atya? Araba. Ate shadidul iqab muyitirifu wa kubonereza, lwaki mu maaso ge gennyini, lwaki wookolera? Sheikh Kishki yasomesanga ku muzikiti ogwatuli okumpi na University e Madina. Nye bwe yayogeranga ku nsonga eno yagati idha alimtum, abaddu bwe mubanga abasiraamu mumanyi ti anna llaha yarakum wa yabthuru ilaikum falima tajaluna llah ahwana nnadhirina ilaikum. Bwe kibanga mukakasa nti Allah abalaba abasiraamu nga mukolera ebitagwana, lwaki Allah mwamufuula ati oyo ne bwakulaba tewaliiwo nsonga ne bwakulaba? Lima tajaluna llaha ahwana nnadhirina ilaikum, lwaki omusiraamu hiina yaasi llah mukiseera wokolera obujeemu ku Allah
Bwoboka kasanti Allah akulaba. Lwaki Allah yoyo? Nti na yoyo ne bwakulaba talina kyasobola kukola. Lwaki Allah yali mulefe eyo? Allah kyagamba nti wama kadaru Allah haqqa qadrihi. Temumanyimu weiti yonna. Mwanafuya nnyo, mwafuulira ddala ataliimu. Temumpa weiti gyensaanira. Naye nze gwe muweebuula, gwe muyisaamu amaaso, n'ayagala okutubuulirako y'ani. Yagamba nti wal ardu jamia qabdatuhu yawma al qiyama. Naye nze gwe mufudde omunafu ennyo, ensi yonna qabdatuhu ngera gikwata bukwasi bwenti yawma al qiyama, yonna gikwata bwenti. Oyo ye yanafuwa gye tuli. Nataka nti sisi yoka wasamawatu makuiyatu mbiyamini. Nekuru wa msambuli ya mutendo obu nene nobu gazi. Nariyo ngenda nizi nga na mkono gwango ugwa diyo nkwa tebu enti. Nga kutaka sasiro. Oya kwa tebi nene watyo. Gwafana gananga umarufu. Gweto tia kuku ata. Oya inobu sobozi. Nema inobu yinzo ufana ganabu yegu tio. Fego tulabangechi enje. حديث يا عبد الله بن عمر رضي الله عنه قالت أن رسول الله بكوا الله كسانا من بتبرك يقرأ هذه الآية يسمع آية إنه يوم سورة الزمر ذات يوم أرنكرم على المنبر قالك تتوتي وام ثم قال أرفني ما بعمر الجس من أجمعتي يمجد الرب نفسه Allah yeerage kitiibwa kye. Yumajjidu Allahu nafsa. Allah alage kitiibwa kye. Nagamba nti ana aljabbar. Bamuba mumanyi bakukunavu yenze. Ana almutakabbir. Bamba mwina yabeekuza yenze ddala omwe. Agwana okwekuza era eyasukkuluma ku bitonde yenze. Ana almaliku. Bwe mba mwinayo kabaka atiibwa maliku agwanidde okutiibwa ddala yenze Allah. N'olaba abantu nga bakkakkana kabaka alagidde, n'olaba abatuuga beeyala naye nga la yarifuna lillahi sajida yatazallaluna inda alkhalaiq nga beetoowaliza أولي بتوند ولا يتذللون عند الله نولا بابدون بككنا أولي متيك بسينزا أولي أما ينجك بسينزا نلا يتذللون عند الله yonti ana al-aziz bwe kiba kitiibwa nze kirina ekitiibwa ana al-karim bwe mubanga bemuwulira era ne mbatwalanga ensonga nga mubatwala lwebyo bye babawadde omuntu agondera mukamwawe olw'okuba amusasula omusaala n'abeera mugonvu nnyo omuwulize sawa bili zikusanga wali poti nze olw'okuba bakusasula omusaala munene era bakusanga wali poti nze
bwe ziba tezinawera kumi tosegula ekigere era omuntu samuan wataa abamuwulize olw'okuba omuddu onaamusasula naye Allah yamutonda amugabirira ebiyitirivu byotasobola kunokolayo la yaarifu lahu qiima ebigambo ebyombaka bwabyogera ng'ali ku mimbali ng'asoma etteeka lyensoma farajafa birasulillahi sallallahu alaihi wasallam almimbar basahaba abdullahi ibuni umar agamba tugenda okulaba ng'ekituuti kino nga kinyeenya kituuti kino nga kinyeenya farajafa omubaka ali ku kituuti ayogera ebigambo bino annyonnyola etteeka lino ekituuti kino kyanyeenya omubaka wa Allah hatta kunna abdullah agamba nti mpaka lwetwagamba la yakhiranna bihi ekituuti kigenda okusuula omubaka wa Allah ekituuti kigenda kusuula omubaka wa Allah alkhashab taarifu izamata Allah embaawo kubanga ekituuti omusajja yakimukolera mu mbaawo nga kyamadaala asatu yayimiriranga ku kikonge naye embaawo ekituuti ky'omubaka kyawulira ebigambo by'omubaka ku tteeka lino farajifa naye ffe ne bw'osoma amateeka agafaanagana gatya ku Allah omuntu asigala tayina awukyawulidde ku Allah ebitonde bya Allah subhanahu wataala ebinene Abu Dharr al-Ghifari eri hadithi ojagisanga musnad al-Imam Ahmad hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari agamat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ombaka wa Allah yagamati masamawatu sab'u eguru omusanvu ma'a al-Kursiy ng'obigasse wamu n'entebe eyitibwa kurusi gyosanga mu ayatu al kursi suratu lbaqara aya ya 255 Allah gyeyayogerako nagati wasia kurusiyuhu kurusi yeye ya Allah yogerwako obugazi bwayo ogatta assamawati wal ard omala kugatta amagulu omusanvu n'enso omusanvu obugazi bw'ebyo ekkumi n'ebina bwe bugazi bwa kurusiyo bwe bugazi bwani bwa kurusiyo naye omubaka agamba nti bw'okwata kurusiyo eyo obugazi bwayo n'ogattako amagulu omusanvu n'ogattako n'enso omusanvu bintu bimeka yagamba nti ebyo byonna tebiri okujjako illa kahalqatin bifaanaganako ng'akapeta ng'empeta e ring bifaanagana nga ring mulqatin bi ardi falatin ng'ogikutte n'ogikasuka mu desert naga nti wa fadlu al-arsh enkizo ya arusi namulondo gwa ya Allah kwatebenkeredde Allah jaga nti arrahman ala al-arsi istawa Allah tatuddeku Allah tatebenkeredde ku kurusiyo Allah atebenkeredde ku arusi naye enjawulo eri wakati wa arusi ne kurusiyo ala al-kursi yaganti kafadhuli lfalati ala lhalqa efaanaganako nga bwogerageranya karink neddungu mumanyi ddungu lyawa sahara desert kati Allah atebenkeredde ku arush enene bwetyo
nayate Allahu akbaru min al-arsh. Ate Allah chira arsh obunene. Nino hadithi nasoka jiso mamu musini ya thiri. Na wade jiso mamu anone njisanga. Sheikh Naraga ngeri musili silatul ahadithi asahiha. Namba yayo ya bisatu. Namba yayo ya chikumi mumuenda. Musili silatul ahadithi asahiha. Namba yayo ya chikumi mumuenda. Nagamati bisanadin sahih. Sahaha unjirabi yeko. Faruko yugu nati pasili sileyo. Sheikh Naraga najireta turku zayo. Naraga tuwa hadha hadithun sahih. Hadithi ya yontofu. Oyo, gwetu talabahu. Oyo, gwetu talabahu. Olunaku ruori teka mchifuba cho, okumanya Allah yani. Ruogendo okufuna okumanya. Ruogendo okufuna okutia. Era ruogendo kende era okumujemera. Manya Allah. Manya Allah. Nduga. Toina chowe ku Allah. Chiba chigambo bugambi inti asirikirau. No sirika. Chiba chigambo bugambo. Allah wabaina chana kukora. Innama amuruhu. Iza arada shay'an. Ayakula lahu kun. Allah teyeta aga kusituka. Taina teyeta aga kusindikira. Ati wama yeta aze kuwaku na achaba sindikira. Wama ya'alam junuda rabbika illahu. Minuhum. Allahu akbar. Mubaddu abatamu tegera mulimbe ya gamba bulagiza gati taka gobo kwa toyo taka gobo kwa toyo waimiritawa njini naita niko musika nga weli mumira awa wanyini watu de wallahi Allah ya gira deli kumira karuna te yaona abadu waka anakabukatia umsajja kirira banange. Musajja kirira nga wallahi teriyo ni waba wamanya sobra musika na mutasa kutakeni fakhasafuna bihi wa bidarihi al-ard. Minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqana. Allah wala yetaze je tasindika falyad'u nadiya husanad'u zabaniya bobera kumazi garagira nti mazi kwatoyo farao te yagawona necheri bi amrihi agati babo bayitewo musa na babe bayitewo nonajja ne mpareze nayajja temuraba amanyi tumugarabia. Atamu inache mugama na muga ingire. Tugenda kumufuna. Allah agamba mugambi ya mazige la kati ya mbabu mbatugumbule. Bauna. Obata chaba tuwala. Tsunami rugero obabitufu. Tsunami rugero obabitufu bano. Abasa angibwa amazi ku beach. Indonesia wawu kubunaka ni yao buo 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 rugero wa bitufu. Yevyo ye chikutuare yoti juwa nombare rugero wa bitufu. Rugero wa bitufu. Kasese
ومنهم من أخذته الصيحة والله الله أقوى سبقوى سكراء كراء غايا غرب ناغتي ملايكة الرعد بقولا نينجا غرا سبيري موجواري الرعد نجيكو باكا يوما نيكاريام نيكو تواري رو بعيد تشيلا بوانغاكو Oba chichi Thaniyan Chigambe choku biwa bil khitam Tufundikire Tadabbur kalamillah Amutuwa inamoku tia Funa moku tia Allah Agwano kufayo kufumi intiriza kubigambo bia Allah نبي قاموا بيا الله بيري في القرآن الكريم قال الإمام ابن القيم الجوزية فليس شيء أنفع للعبد ابن القيم الجوزية قد تري يوتينتو نغتيا مغسون يوكو مدو ينا ومدو أتغيزا زي أتغيزا قوة مامي أتغيزا قوة مشارة عندبا Agate iyo kintu kigasa muntu fi maashihi mukuwangara ku nsi kuno wa maadihi ne wali woraga ku nkomerero mu kabuli n'oluvanyu lwa kabuli wa aqrabu ila najatihi ngacha kinzo kusembezwa kumpya nnyo bobori wa kuona aqrabu ila najatihi min tadabburi alquran من تدبر القرآن نوكو فا يوكو فمين تريزا نوكو اتكريزا قرآن ييو ابي قامو بيا الله اقام بيتي واتشاكو قدبواتي مكولو تشاكا تشري تريو تشامو غسو تشسينجيكو يا أسفا nga tulabi fabata manye wado jijamo enyo kutemo kujisoma waya asafa nga tulabi fabata mwa no kujiuliriza wallahi omuntu atamwa okumutera mu Qur'an ya ulirize niyona atugama nti tuba bakuona na kufuna kutia omuntu ateke dua kubanga afayo kutadabara okwekitegereza Allah bwaba yogedde mu kitabu kyabategeezezza ati okikola nga agezesa ku mukolo gw'omuntu yenna oga nti hafizi ono oba seeka ono atusomere mu Qur'an natwale dakiika 10 nga asoma Qur'an ebivumo bye bali kuvuma tombuuzanga unasun okuwona kwabwe kuli kutadabburi kalamullah naye subhanallah abantu bali ku levo yubughidhuna kalamullah turi kuleve tamwe bigambo bya Allah bye bigambo ebyasomebwanga fawajilat minha qulubu alladhina amanu bye bigambo ebyasomebwanga emitima ne kikankana eky'abantu abakkiriza Allah wazarafat uyunuhum wakena ngo kulabanga amaso gabwe gakulukusa amaziga tebikomanga bwe mulabanga ku TV ye Makka oja kulaba mulabantu nga Qur'an yesomebwa ne kamera nga ziba kutte olaba bakaba
تدبرا لكلام الله. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Mateka agumwe bajja obukirizo okweyongera abadde n'obunakukola bwawuliranga Allah agambye n'akitegeera obukiriza ne bumweyongera n'agenda ne yefubako n'akikola. Amateeka agumwe bwagafusomerwa ne batuuka kuteeka nga basoma ye walladhina la yashhaduna zura tebaka kasamulimba agenda okwekeberanga mulimba obweyongokirizanga bweyongera omusango omutima gutidde omusango akaaba omusango agenze kuleka buli kukakasa mulimba. Obutebekevu bwabwe buva mutadabur kalamullah naye ffe abatamanyi kisoma abatagala wadde okiwuliriza abatagala nakuki basomere kola omukolo olete baseeka basatu nti onaavaawo sevili avudde kaba atusomesezayo edakiika asatu aya ne Abdurahmani ajja atusomese wallahi owulira abasiraamu nga bavaamu ebigambo ebyesittaza lwaki temwatugambidde ddala tetujja kukudalasa tolowooza nti bakyogera lwa ssanyu nedda bakyogera lwa nnaku obwononedde omukolo obwononedde omukolo. Turidu tara faruhuhum oyagala kulaba ku ssanyu lyabwe batirimu emmere y'amatu olayenga buli omu waali akola ati Allah kyava abuuza nti afala yatadabbaruna alquran afala yatadabbaruna alquran ekizibu kivaawa kubeera nga tebafaayo kulaani kumanya biki byegamba kati ama ala kulubin akfaaluha olw'emitima gyabwe olw'emitima gyabwe kirina ebyakibikka wallahi la tasal tobuuza bwoba oyagala okumanya ti wagikyawa genda olaba omwana wo byomusomesa abantu batamwa okuteeka abaana baabwe we banaabasomesezaako nti qala llahu taala essanyu lyabwe lyonna mwana we kubeera nga gyasomera avaayo asifuwa oluzungu yali mu international school egwolaba towulira oluzungu naye nga la yarifu ibunak omwana wotamanyi fi kitabillahi harfa bwobateeka ennyo ku kisenge aga ti shekhe tewali obuzibu nja kumuleeteranga omuwalimu mu holide tujja kumuleetera omuwalimu mu holide kyo nakyo tikimaze mwejjako bwejja ekisabo kya Allah mwakikyaye mal quran quran teyasigala okujjako ku bipande ebyo ebirabika mu gold threads byebatuukisa yasiini ne bagituuna ne bakaleetera ku kagoye eno gatu nooteeka mu ddiiro oyo haji tolaba yasiini oyo haji man tadabbara alquran omuntu yenna afaayo okufumintiriza ku qurani wa itaalati ta'ammul
najuwe tisere chiwavu kujifu mintili zako wajamu ilfikir na meranga ajiteka kebiro wozo ala maani ayati ilkitabi la aziz ngafu mintili za kumakuruge chitabecho ga aya falatazalu maanihi tunihidhu al-abda ila rabbihi ama kuruge kitabecho Qur'an gasigala gasindiko mudwono nga gamsembeza ko Allah we bil wa'd al-jamil omwejo Allah byamusubiza ebirungi muyo bono okola bwoti nja kuwa kino nola banga luka ne ko kubikola olwebisubizo bya Allah ebirungi biyategedde mu kitabo kya Allah watuhadhiruhu ogeno kulabanga bimukomako ngabimukomako no musanga nga yekomyeko watukhawifuhu ebigambo ebyo bitiisa omuntu kitabo kya Allah ebyo amateeka agakirimu gamutiisa biwaidihi min al-adhabi al-wabil nga gamutiisa kubibonereza ebikakali watahuthuhu ebigambo ebyo ebya Qur'ani ayati ezo zimukubiriza watakhafufi liliqai yaumi thaqil nezimukubiriza okukendeeza ku migugu egyo gye yeetikka emizito Qur'ani eyo ekubuuza ogitwala wa olaba Allah yabuuza mu Qur'ani nti mutambula bwe mutyo naye fa aina tadhhabun faaina tadhhabun n'obujeemu obwo n'obutafaayo obwo mulagawa in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim hategedde ebyayagadde mumw aterere ayagadde aterere tewaliwo nsonga atayagala genda mu maaso na bulamu bwo atayagala genda mu maaso enjoy your life naye aina tadhhabun Allah akubuuza mu Qur'an ocyagadde emyaka gy'ocyakadde naye aina tadhhabun olagawa يقول ابن القيم ابن الجوزي أقامت والله برير الله لو أن مؤمنا سينقوم قوم السلام عاقلا وليا بدي ابن القيم أو ابن الجوزي yakati law anna mu'minan sengwa omuntu omusiraamu ategeeza nze ategeeza gwe omwami ategeeza omukyala aqilan nga ddala ayina obwongo obukola ki toli mulalu toli mwana muto wabula aqilan ategeera obulungi qara'a surat al-hadid sengo omuntu asoma busomi suratul hadid ahasan omuntu sengo omuntu ategeera asoma busomi suratul hadid ng'obwongo bwe bulamu ng'ategeera wa akhiru surati al hashr n'enkomeero ya suratul hashr mbadde mpisaamu ku liiso نعم فاروق كنت سمراك سورة الحشر وآخر سورة الحشر سمراك عبد الرحمن آخر سورة الحشر سمراك آيات سيما ياهو آيان قمي لو أن مؤمنا سيقوم كرزا عاقلا أين أبو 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 تكير أبو رونجي قرأ
senga soma esura zino suratul hadid senga soma enkomero ya suratu al hashri soma kwa ayanga kumi kwa hashri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا حسبك ikitabo kya Allah nakifuuka nga tulinga nga bawulira amawulire nga almu'min ng'omusiraamu omubuuza nti ayi ezo z'owulidde mpaamu amakulu amatono ennyo nga wallahi tolina kyojja mu kitabo kya Allah mu'min عاقل بالغ تتولينا تتجمع تتابع يا الله انك تقولي بينك تسمو سيفف كان ابانا بف سيفف كان وابولا ابانا بف حتى انك تقولي بس اجوف نيوم سجارة إلى بعلمه نوكما يقوى قد والله بلا إلى الله لو أن مؤمنا سنقوى متوى مسلم عاقلا أتغيرا وإنزو كرسانا عاقلا وكما يتو تغيرا وكما يتو لفو يدو يبا بروفيسر mu'mina na aqilan okumanya bategeera obasanga kulevo ba degree holders masters bazirina PhDs bazirina aqilan ne PhD ya jarina ne masters jarina ne degree ya jarina tajja mu kitabo kya Allah aye mu makulu قرأ سورة الحديد قالوا جديو جسومين وآخر سورة الحشر نيكم ايرو يا سورة الحشر وآية الكرسي سيقوم السلام واتقرأ سوما آية الكرسي ناتكم أقول ناكتوا سورة الإخلاص السلام ناسوما سورة الإخلاص ونجد تقرأ
bitafikirin nokuteka yo obwongo nokufumitiriza kubyasoma watadabburin nokwekenenya Allah agamba ki yagamba tilataswaddaa min khashiyati llahi qalbuhu omutima gwe gwandibadde post eryokugondera Allah nokutya Allah. كم قرأت سورة الإخلاص من هنا يمكن أن يسمي سورة الإخلاص وجفنا مديا مكرو يبير الدين إفك تكون قرى يو وتحير من عظمة الله لبه amagezi go gandi baddegasika gandi baddegasika lubu ge magezi go muntu amagezi go gandi baddegasi gasika ne gasemeza obusukurumu ne kitibwa ne kizo ya Allah naye hayhata asbabun nsonga aljalibatu ezinzo okuleetera omuntu okutya Allah okufuna mu okutya namba satu nje tutagenda kulambulula kuba twajogerako tatabburi kalamil mustafa tadabbur kalamul mustafa okay okufayo noteeka obwongo ku bigambo bya omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam twabisoma omulundi ogwayita bwe yagamba nti law ta'lamuna ma a'lam senga mubadde mumanyi byemmanyi la dhahiktum qalila enseko mwandisi jewa mwandisi sekitono wala bakaitum kathira mwandika byennyo atuko gamba nti wama talathathtum bin nisa'i ala alfurash tewandi badde na ina busobozi bweyagala na mukyala mu buliri nakatyo senga mwali mumanyi wala kharajtum mwandi badde mufuruma ekiro ne mugenda buli omu ne yeyawula oba waggulu ku mushedi bwa waggulu ku mayumba gamwenga taji aruna ila Allah wandi badde wemurula bwemuruze nova mu buliri senga wali ofumintiriza ku bigambo by'omu bakango bimanyi wandi badde ova mu buliri mukazi nomugati oba webaka webake kanefeeko newemulula nodda ku mabbali mu ddiiro noonoonya butya bw'osembedde eri Allah naye olwokuba ebigambo by'omubaka nabyo tebiina makulu tebiina makulu yaani akyagala okuwuliza hadithi omuntu omusomera hadithi nagati awasoma aya oba hadithi nti hadithi kati mbadde mmanyi aya la ilaha illa Allah walil hadithi tatimma insha Allah Allah bwana batuleseewo ensonga seeka yaleetanga makumi asatu tujja kusomako zetunaaba tusobodde إن شاء الله تبارك وتعالى تنوني أكي تنوني خوفه في قلوبنا تنوني ومتوافن موقو تيام متما متما قوي وبور ياو يبيون قبينو بيشو سكو نيسا كبات واغامي تكانو كي كاكوكا الله كاكو بسانا كابا دو بغيني بفنو كمانيا بفنو كورا بس بلوكو سيميرو كمبنان ني الله نيتنا كجوا كري مكمانيا الله سبحانه وتعالى نوبني نبوي كري مكمانيا نكتيكا يوبو ونغو كفومي تريزا كقرآن نام تيكا غجرم وصبرا كجا مكسوما نكفومي تريزا حديث نبي غامبو بيا مبكى محمد صلى الله عليه وسلم وللحديث بقية إن شاء الله وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.